Omwami, first of all, ebintu biringa bisatu. Ekisookera ddala, mukwano gwange, ate era mutwala nga muganda wange, kuba tuva ffena tuli bannasingo, twasomerako mu ssomero lye limu eyedda. Kale siga nti twali mu kibiina kimu, naye twasomerako mu kasomero ak'edda, eyo emisigi eyo twasomako ffenna. Tumanyi tukulidde ku byalo bye bimu, waffe amanyiyo, wabwe manyiyo. Ate era mbadde nnyo mu bintu bye, wadde mu underground. Ye ng'omuntu nga MP, ku luno bwe nalabye nga nkoze oluyimba lwe batya tebatusobola, ate nga omwami oyo omwaka guno nga bwe mukirabe guno n'oguwedde, mubirabe nti abadde ayita mu bizibu bingi, naye nga abivuunuka n'amala ate n'akomawo era n'awangula. So bwe mba nyimba oluyimba olwo tebatusobola, kitegeeza nyimba ku bantu nga Zaake, abasajja abayita mu bugubi ne bamala ne bavuunuka ne bawangula. Kyekigambo ekyo tebatusobola, nti ne bakola batya tebasobola tusobola. So omusajja oyo Zaake ye ng'omuntu mukwano gwange, ate era musajja muntu w'abantu. So omuntu nze bino sibyogera oba ndimu bya buntu oba byabufuzi oba ki, wabula nze omuntu nga nze Suuna ni musajja ayagala ennyo omusajja oyo. Kati abemba nja bavude nga nti, "Ii, lwaki twawadde Chameleone kaadi?" Gwe okyogerako ki ng'omulangira Suuna? Anti olaba nze siri munnabyabufuzi. Ensonga za Kamiiri ne oli akulira ekibiina munne Bobi Wine, bw'obatunuulira ennyo era engeri gye bazze bakwasaganya ebintu byabwe, bo balina drama waabwe, engeri gye bamuzannyamu. Soon or later tujja kutegeera ensonga eri emabega wa drama oyo, kuba nze ebyobufuzi mbiyita drama, kitegeera ye katemba, well staged drama. Nkimanyi nti soon or later tujja kutegeera ekituufu. So, ekyo kyo sina, I have no comment, simanyi kyensobola kwogera kuba sibitegeera ebyo bulungi. Totiddeemu nti eno party side gye nnyimbiddeko eyinza okundeetera obuzibu? Sisobola kutyamu olw'ensonga nze sikirabamu buzibu. Policy yenyini etufuga yatuterawo eddembe oba kyetuyita democracy, freedom of speech. Osobola okwogera kyoyagala, osobola okukola kyoyagala, osobola okwagala gwoyagala yena. Ate nekirala, nze ng'omuntu nvudde sirangirirangako nti ndi munnabyabufuzi, so tosobola kuŋŋaana kwagala muntu yenna, oba ali mu yellow oba ali mu green oba ali mu red, tosobola kuŋŋaana mwagala. So Zaake nga Zaake muntu wange, mwagala nga tekuli bukwakkulizo, tekuli condition yonna nti oba agwa mu kitundu kino oba kino. Ye nga ye Zaake ne banne abakkiririza mu kisinde kyalimu, baddembe okugenda mu maaso n'okunsanyukira nga kyenakoledde omuntu waabwe, era balina olukusa. Era nange nsanyuka nga nkoledde omuntu, banne ne bansanyukirako, okitegeera? Naye nze siri munabyabufuzi, ndi musajja muyimbi ayimbira abantu. Ojja kumbuza lwaki nayimbidde oyo, kuba mukwano gwange. Ku kivulu kyaffe ki ekyatuusewo ku Katono, Sande? Katono. Still ku luyimba, twawulidde nti alukubaddemu sente empitirivu. Ebbaasa. Mwawulidde yampadde mmeka? Baasa nti Ebbaasa. yabaddemu obukadde 20, eŋŋamba Abagasomera Suuna mu nga yagaggawadde. Nedda taata, sinakyagingako honorable Zaake bukadde 20. Ng'omuntu yenna okimanyi nti ennaku zino abayimbi tetukola. Ate oluyimba olwo nga bw'okimanyi nti lulina okugenda mu studio lukolebwe biki, just yampaddeyo studio charges, obusente bwa studio. Ate naye ng'omuntu alina obuvunaanyizibwa bungi. Kati being nti mukwano gwange, siyinza mumugjako sente zonna zalina kuteeka ate mu kalulu. Sigamba nti tasobola zimpa, naye sisobola, kubanga nange mbadde nga mubivulu byange nga jja nampagira. Wali ekivulu ekyali Kotospa, teyasobola kujja, yalinamu obuzibu, naye yagula emmeeza nye 550,000, 2000. So omuntu bintu byakwebereramu, kitegeera? Honorable Zaake atubeererawo ng'abayimbi, sinze nzekka, n'abayimbi abalala bayambye, mbadde mbawulira, lwakuba nti si buli kimu kirina okuvaayo mu kamera. So nakimukoledde bwereere, saagala nsi yonna erimbe nti yampadde sente oba ki. Aa, akakabaasa ke mwalabye kyasiga abadde mafuta, nti nagenze Mityana, n'okubeera nti studio charges, nga bw'obimanyi nti abayimbi kati tetukola ennaku zino. Kale ekyekivulu, omulangira, kyabadde kitya omulundi ogwokubiri? Omulundi lwe nalina okuteekayo show omulundi ogwokubiri, na postponinga mpaka ku nga 20. Nagenda ku Ministry of Health, nendaba omwami bamuyita Afande Kyobe, yalina okumpa obuwandiike obusemberayo ddala nkole, kubanga baali babiza mu ngalo za Ministry of Health nga yesalawo. Ne baŋŋamba bampadde abantu 30, abate abantu tebalina kusasula. Kitegeeza kati abantu 30 ku kalenda nga tebalina kusasula, mba sina kyenfunamu. Ne mbabuuza, kati nkoze ntya, afande? Ne baŋŋamba, omanyi, soke tulinde muzeeyi ayogere. Naye jjukira muzeeyi buli wadde nga agenda okwogera ng'ate ayongerayo, buli wadde agenda okwogera ng'ate ayongerayo. Kitegeeza nti olunaku lwe yabadde alina okwogera, ate nange bwe nali ndowooza nti by that time bajja kuba bampadde olukusa nkole, ne bigaana. Kakati ate bwe yayogedde, nze ng'omuntu, muzeeyi yayogedde, naye nze sirina kye nawulidde, namulaba ebirabi ku TV. Naye nze sirina kye nawulidde naye kubanga byayogedde saabaddemu, nze saabaddemu, sector yange teyakoneddwako. So ntwala omukisa guno okutegeeza abandaba nti nze muzeeyi saamuwulidde ng'ayogera. Abamuwulidde ng'ayogera oza byayogedde byabadde bikwata ku bo, naye nze bingi nti yabadde byange teyabyogeddeko, kitegeeza nze talina kyeyaŋŋambira kimu. Era ntwala omukisa guno okukaabira gavumenti, mutusumulule abayimbi, tuli bubi. Bwe mba mwagala tulaba nga batandise kuziika mulambo ku mulambo, oba naffe mwagala tuveeyo tutandike ate kukola bintu byakwekalakaasa, sikitegeera. Eh? Kubanga naffe tuli balonzi, tuli bangi, tuwa omusolo, sector yaffe lwaki terowoozebwako? Nkowoola abayimbi mwenna banaye tutandike kati okulekaana ku social media, sector yaffe erowoozebweko. Tulina abaana, tulina amayumba g'okusasula, tulina amabanja, tulina okulya. Mwatuwa akawunga kilo 3 n'ebijanjalo kilo 1 mu gwokusatu, katuli mu gwa 9. Ne bwe mba nali ndyako ekijanjalo kimu kimu bwe kiti, era biba biweddewo. Banna famire tugezaako okweyiya, tubaga mutuleke tutegeke shows scientifically, temukkiriza. Mwana mwagala tufe, okitegeera? Poliisi eriwo etufuga yagenda mu nsiko n'erwana, okitegeera? Ngaera abantu bafugibwa bubi, naye ebyo tebigenda kuddawo kubaawo. Mwe wenyini mutule wansi mulabe nti ekintu ekigenda mu maaso mulimu abanyigirizibwa. Abayimbi tunyigiriziddwa ekisemba. Lwaki industry ya music gavumenti tegirowoozaako nga esobola okuyingiza sente nyingi? Muzeeyi Museveni, pulezidenti waffe, abantu booli nabo waggulu eyo bakuwabule ku nsonga eyo. Tusaba busabe, okitegeera? So abayimbi mulekerawo okwekuma eyo mu bulangiti zammwe ne mulowooza nti abantu abalala bajja boogerera. Buli lwofuna chance ne bakutuzamu kamera, ne bakutunuzamu kamera, yogerera industry nga teweeyogerako wekka. Nze nsaasira nnyo omuntu avaayo, bakutaddemu kamera, otandika okweyogera nga weeyogerako nga ggwe. Ebintu byonna byenkola, nkola for the music industry. Abandaba mwe bubi, you can't stop me. Nze mbabuulira, yeah.